kutuwa sorting. Yes, chiba chiliwa musaibu. Okuwe leyo. Naa, tesi, chizi mchini sanzi. Kuka katika kwa musaibu. Kwa seba ngama atino ni musaibu wangi. Manyanga msuvuka. Mkubuza ichibuzo na hachitamu. Hachitamu seba. Nse kumisaibu yangi jemba netaga. Ndabi ya daranga kutusogula kuwa musaibu wangi. Minakuluwa hati seba. Okula mlimuji. Oli musawo, oli pailoti, oli ukola mlimuchi. Mwe ya mwe ya. Mwe ya chiyuwe la wa. Mwe la wa senga. Kugama nove yo miwogo jo. Oji wa nino tualibi ya. Sebo daiwe ide miwogo jo nza siku manyi. Ata sebo ngambi kubia DNA. DNA yo. Ate doji kubo mtu nga muzadi. Yehe ganyo mwa. Nika kati nzo msahi guo ono yugo ngamba mkula na DNA guo kakati kako simu mani singa tata yafa ngami nti wafa ngami mama nti wadi wambi takata hondo uzo manji ya ziki manji yo na magume kasoro zikuru ayo netukula kwa DNA netukula kasa msajia wachi mmoleke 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 le mile wachi manga simula uwe mmoleke le mile wali ya fada msajia temu kare katukozo sepui kubani kwa kujukiza tata hondo ino sanyuka katukujia kwa uviri umu najimu oni jakolo aki muno nyo kunduga okutwa ye tele agenda ku bintu ki ebintu byo muchara sibwe na sibiye ko mama ebintu sibibyo yange sibwe na sibiye ko ndi kugwe siri ko oyo angira kati kanko buze gwe bona da ebintu sibyange mayanga babe byango bya nwani lila gwe nange to ina go rwani lida ale ka gwe rwani lida nayo otinge nsonga zino zikwe omwana na to sizye myaka ejo samoleke na afune tandikwa Awa po mchayari kaina mwana anga wuna. Kwa ina yoku mwana ina? Siza ala anga. Uhuli, taina chizivucha. Ngeenda mchayari mwine yibibundi yibisike yibigazi gazi gendo wede yu neba senga abo. Zineba senga abo wagambe te mchayari. Ani katona wa, mkulu mwira ni mkweka la kazi. Te mchayari. Umanyi chwa wana aina, evi nitu chita ube ya like vila. Beagaro kwa njimu ya. Bela na vyo tata. Iwangu tole ita. Naja kwela kwa mchibu. Bela na vyo. Ni tata unze kugamba simu manyi. Mbayanga wafila mulubuto. Wafila mulubuto. Wafila mulubuto. Mzayi wangu kufaya leka. Afunisiza mama ulubuto. Nati mwana mulubuto mbanyira. Chichi. Tuweza kunga mbaku mbaku. Chichi hati. Wekala kumukupa. Mzayi unajuna jifana gano ukuko. Wekala kumumbila waneno makase wakupi. Biebie kadi ya bantu waka mantino bantu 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 mayanga mganze zali wechikula kule wechikula na balaba mubiru wakenda kukuba nsubuga nandaba afana na chokasi dawa sebo ngasona baku gama ati mugenda kukuba nkumanyi taa wani agenda kukuba ni alo nzize wano mwuzi wano ntimunde te dengana na hiku wabola wala choko pimemu apa chobo ya galo kulawe leka tulabide darana wekaka na sirika tulare msonga zaalese Nga kwa nitu wale kumfu mise mpise zobu seza DNA. Yo inasete zisobula kukenda ku DNA nga wengfula. Nga chini mililamu. Nga mbongo inabitu. Nga kwa wajijira. Nga chini mililamu. Kati DNA ejo ugujo imililamu. Nze manye wafu. Wacho umididuwa. Chenja kala chiri chini. Oli mkozi wa government. Sile mkozi. Na chenja kala onomwana. Chiba chibi. Okuzari wumu mchika. Wauli ya shiwa chibi okuzari, gota chikurumirizo kubanti, mube mamba bakuzara yomu. Ufunya munganda watani mkwese ni wazi. Mze chinumiriza, hasta nina manji nazi. Huu no wano, ndila yomu. Ono, yadila chilara, wadila chilara, ono ya munganda wadala. Ama Angela, mkugambe bintu bintu, wakufune dembe tufu, nukusiga langa tuli mirembe jafi. Todamu na watu, wakilane wakili lanyo wadaka, ntuna katunu, wakule tia, emi gugu jiku, guba mbugu zingi, nika chikugunga mafana na he. Soko mwana. Neda sebo. Nekwe mbofude kwa kuwandi weka angabiliza na kweka za. Gwobo lako unumami. Taina wakufana. Sina ndabilu wa mtata. Stamba. Tiwa utoji sanzeo. Nalibademu mwana. Na enze mkugami. Kwa chito chuo vude. Mkugami yoyo mkugami. Mbubake vipuzo vya mbubuza hivyo wabuto. Ola wabata temuina kakwate na ye. Buyo. Katibwe kwa gamba zuze kubia kufuna kubintu. Kumunga wago achitao. Yale kachi. Nzibane kama rubuto. Nyoko na kugamba tata huyu alika kicho zoku mmanja. Kumanja anugo sanze mudembele. Na wano si uwo. Bana uwo kati si uwo kati atoyo wale kukayana. Si uwe kati wacha atazukayana wanene. Tu
tuyambe kosi diso mwami nukubanga. Obaye taka mufurumia na yetu ba mufurumi. Kuba kwa yugera, netuwa. Usajia kwa tola avanti ndo vito. Sirika nawe, tujia kwa ngezi gezi. Waga tufumia we. Waga tufumia we. Mwama mwumunaba chichi. Kakana. Tumulemo. Mugene mtuwekele mbibi. Mubiru. Ata ufurumizaji. Otobo gani kuata gani. Kwa mwumusa, ata buwanda wa musa jono. Nemi nebe jinzi guwa hapo. Katika wakati? Kati wabaya milembe jukugwa kukakana, tulabe chokola, chigwe, kagende. Ono, aha, mubuze bibuzu, tulaboba tebikone kitinya. Mubuze za, tata wukufa, ngoli mulubuto. Nibakuza mama wuna gamba. Nti onayo mtu mkulu wa lwa chito nonya nga kupaka kujine miaka, ndi miaka asatu. Lelazu no mkutuse, kuchyo ya gara? Ononya za miaka asatu. Uzule mkana kwa wala wachiche, toa wanga wibadi ya mbele wibagamba kuna siku. Mkisawa kujira wukukiri nizi. Kupaka nisi. Kupaka nawe ya kulabi, kwa kakana. Neka nkubuzi. Wajiwe yobu vumu ujia wano. Ujia wabu vumu. Wawama wakazike. Ye katikuwa yu wacho unonyeleza na hii. Tenia unonyeleza, wawama wakazike minunde meka. Akeze, nzikatikia chinzi ise wafu. Wale mtu mkulu. Uzule mkubuli le. Mangi. Ya genza okuva wano. Kupa wano, netumu kupa wano. Kwa kuwa bantu, zina kuwa bantu. Chukula wanga tatula wano. Tosingo msanze uwe, yali kwa niza. Atitu wa mtu wa mkwa lakua mkwa wano wano. Na kati kukole, gumukole kwa. Kati, njaga la kumaliliza. Echukulu chavya nina. Mva wano wanga ndeseo mganda, wanga mkwa niza. Wana ya gali ojamu wa transport ya deyo. Okiri zoba nida. Chintu echo, kanyugenga umuntu. Na era nga siki sinaba kubitegera bulungi ebyo bitegera muze bya DNA sister obitegedde buli kimu obitegedde kati gosala wo kinga gwe okiriranye lulu nenze gambi ubiyo okirya yabe na kinyiga gwe maso kati kanze nsalewo kuba kati gwe bikulemi bwati salawo nenga kyo salawo kinyiga gwe te kinyiganze nze nkimanyize kugamba manyize ndabira wala kanchi gumikirize kinyige Na enzo chemba dentesa, mufana gana. Bwachiba chetagadi ya atengo mwami yonagenda jisasulina. Ya mwe. Gwe. Mwagana gansa kwa viliko wakasayi. Chintu chitono, to wamvu ya nsongo. Wagenda tuswaza nao. Katika tuogirenga nona iwari. Webana achizulanti si muganda wake. Nga dayo javade. Wachizulanti ono si muganda wa. Nandili ya mageza amara. Tumla abantu mugenda mungira ku bantu nga zintu chimayo kakati ateyo bana damu de bani kahi kati wobera muganda wangi chicho chyo ya chomfa okubera muganda wangi nga zisichifa kubego bene buli jonda be bifana ni nga nda bifana ndo nafa ku YouTube nda badanga yo ali mbifana ni kale kubale tebi DNA ebyamwe nzenzikiriza tata maina ko obuvuyo mwami ono Kati mutende kotia twagala oteketeke kisenge omukolo na kyagenda kubanga asulamu. Ai kisenge twali buzibwa jasula wana wa muganda. Njunga zina ye. Bela one ye mumanyi. Wantu wali ka. Ya tera. Kati wali ka ki. Kya bedenga akimanyi. Rwacho goro wozanta ze kutwala bya bugagabi. Twali uli the point ya sokete ko wala. Mukama wa. Ochali kumuna mwango kutwala ebintu. Bade nja tujabane jabane ko. Amenti wantu wali kaku okitegedde olabe gamba nzo mayi zembera walo nenda ba ayagala kuwa science wonga ye lwachi ayagala funa ye okuwa sagambi yo muchale wasenga ojo kulide gere yo bere yo mene basenga bunzo mayi nza bako ensonga eriwo erinti nti enemali si ya mkulu mubiru emali ya muchalo kuwanga tata we nyinyiniga na maka so si tata wa Kati uruwacho ni mwena kote ya gara gavana mali, joma ni chuchu jina waka kwata. Wanto wali chuta ata. Wanto bintubi yangi na mwanyi na zono. Ne, kati evi, kari, bina bintubi lika kumusi. Evi yangi na mwanyi, isu. Tubi lika kumusi. Ni, wabagi. Kwa wabaya gara gavana. Uruwacho gufayi, mwereke. Ata gavane chii. Agavane chii. Wano wane mtu wali uka kii. Agendeli, chita uwe ya fama angu. Buti yali uwo? Yali ya fama angu. Nya fina na najja na nyama na afumbirwa musajja inamukase ya yakola kasente ne nibande kawano kulide
Ndi muto Angela tonafuna msajja era nene mbozi nyaoro te onyamya mune katuno dakikemu then fetugende onzikiriza tata onzikiriza Angela nyumye tutantu msajja Angela nyumye wobajide kumboze kakana kakana soko zilise mabujide kumboze kakana kakana nyumye kakana Angela ewe de kadi atene yono gira muwa Oba toyagala jibudiza soko yiga ko wali. Amufunme bali. Mama Angela. Sebo. Mubiruka. Neka. Bali sembozi na. Neka. Lote nera. Basajja ngalawa. Lote nera. Sina utukolera ko wasi wasi. Sindi. Tata. Kakana. Kale chensa. Kusaba busabe. Nagi sensa baka kale semira wali. Uba bigena kunyiza. Chensa bana. Wewe bigena kunyiza. Soko yingire wali. A chensa bana. Mudembe. Embozi yange ibere yangala. Angela. Nsaba kunyumizayo obakubuza kubuza ibibuzo bibiri kubisatu ngende nzikirizibwoba nedda okirizeba sebo kati sema densa sata galukusalo sebo bampa nsaba mudembe he ngaba agame tina lesori yemboze bemuleta atambula agenda nekoli ajja kudakola na dakula dieni anje na kusabo sirise mu kubu na dakula na dakula dieni
Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Mama Angela. Angela. Ah, just nache badde nkubuzamu. Omukulu onengeri ja garment. Mwalekirawe byo kwagalana. Byagwa. Atubiza bya mabegeri. Waliyo yo mwami abadde akwetaga. Omwami abadde. Ngamwinga mwetaga ngani? Tetaga. Sebo boya galomusa. Omuntu ngoyo. Esonge ne badde naye. Sakunze nakama onye. Je suis un peu plus de temps. Mukama Muganda wone ayinayo omwami ndoza bwenyendo kutwara mu buyinzo obututte tata obututte atubuga ngayo muze mwena bafulu kati musirisa awuliriza oganya okuliriza ensonga za gusedda anje ngide mwato okwasa nsaba ompe appointment ngusinkane omusajjo ajja kujja njaji mujja mugamba ajja kubulira genda Ochabo bila muganda wo. Simu bubira nga. Sika ticho yakala. Ebi bozi byombi manje bigbekene. I know. Ebi watu ngamba ko tinaga muganda wo. Pye byo. Tobi manje byo na. Kati saa wenu mukuru mubiru. Oda sino lugezike zitosoke kulaba nawe. Siri mukusala wo. Nawe nyabantu banese muganda. Naye chena soko fulme bwelo. Je suis un peu plus de temps. Fukurujia funo musajja mkuu mbaga. Kati wana bata kirizanga akomawo okitegedde. Mednai. Chemba sabe kintu kimu ntambule mufuwa. Naye gatugane ne muganda tuogere muko naye. Nsonga za basajja banozu ya zimu amagumba. No buyaye yaye. Baga baba kujja mu lulime na luzise. Oze kuteze olese wa Luganda atoto wa Luganda. Chichi. Moviro. Angela. Sabu ati gwe musajja gwe nno tonkwata bulungi mulaga bulazi mwami wakiriza toka wala na kunyweza ni musajja we chichi nedi wa chichi wachi tukakana singa banene natigede ne sigala nga sibye wo lujo kale kamulaga mwami sabu mulaga sabu oyi tu sabu Je ne sais pas si tu es un homme.
Omukuru sewanyana ensonga eyakunonyesezza na buli kimu kyaddaaki ntuuse nkuwadde obudde onyinyonnyola ombuulire kuba nange nabe njagala munnanga okukulagana okugamba ekitoofu nalina omukazi gwe njagala tokyamuyina omukazi oyo nagendayo kewaabwe naye waliwo ebintu bye nalaba ku YouTube nga kwebali bali baagala okuba maama waabwe naye bo nga balina ensonga zaabwe abantu oba beeyagalana kyabyuka byokola ki beeyagalana naye ensonga zaabwe era nga nzize wano eno ozinkole ki ozintereko nzirabe mu bulungi biwalaba tebyakumala kukakasa byonnaba kukakasa kuba byenalaba baali bakuwa maama waabwe naye ate no n'okweyagalana bayinza okuba bakola ki nga beeyagalana togwe tewalabako mbeera nti beeyagala era yaliwo yaliwo kati ago ndowooza naye wagalaba nti mawano kituufu go gaali mawano kati omwami nga we wamulaba n'ebiki bye yali akola gwe amulalo teyafa eyagala oyo omukyala ki ekyakyo oyagala okumanya kubanga wampise nze nakwata ebintu bingi nnyo naawe ng'omuntu nakukwatiramu lwakuba nti guno oba eno mission tewagiriimu okiwulira nensalawo vidiyo zo nneme zikola ki kuziraga kubanga tewali muntu ki mu lwokaano ne vidiyo zo zonna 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 nazo nziyina na buli kimu nkiyina okiba bulungi nnyo naye nalabanga gwe teweetagisa genda ku mpewo nensalawo zo nneme ziraga naye kati wojja n'oŋŋamba nti nno omukyalo oyo mwenzi ayagala ne muganda we nja kukugamba nti ye ndowooza tewandeetaaze kumanya kati bisingawo nakiraba ekintu ekyo nange kati wakiraba okyayagala okumanya ekirala nakiraba era ekiraba manjagala okukimanya ate nga wazimba sikimanya manjagala okumanya ntegeere oba kuba nakwata sene zange nyingi nga mpaayo nga mpaayo sene zange nyingi oyo muwala nga mwagala naye ate wenatuukayo mu muganda si muganda we naye ate nga balina ebintu byebakola nga beeyagala naye ng'alaga mbu nno agobaganya kibisi ebintu bye nga kitegeera bintu ebyo lwaki tewamuwasa nanti era buli wenagendayo buli wenagendangayo omu ono yeefuula omuko nga ngobaganya yeefuula oba muko era muko kukubeerera omuntu wagamba genda nakusika ogenza okwogera n'omukazi gweyagala nakusikira mu nyumba mugende ekigeeza ensonga eriwo baba beeyagala kati gwe obuzibu obuyina wa okusinga obuzibu bwembadde nina ya nkimanyi beeyagala naye mbadde njagala ondage ku buki ku butambi obwo buli tebwakumala bwe walaba eri tebwamumala bwali butini nze ndowooza bino ebintu onanonooza nnyo biraba bigenda kwongera okunyiiza kambirabe ntegeere ekituufu waawe wekikola ki waawe kiri bagamba omuntu kyatalabyeko tekimuluma kati gulwaki ononooza nnyo ki kyoyagala osiikula okulaba nandi nze kyensiikula kankubuulire sente zentaddemu taddemu sente zange nyingi omuvubuka omuwala ojja n'omuwa sente omuvubuka naye najja namugamba ate ezi ani akuwadde sente napikinga sente n'atambula n'agenda ate nagamba genda va mu nyumba ono ye mukyala gw'osoose okubeera naye n'omuteekamu sente sisi oyo naye waliyo omuntu era gw'olaba ng'oyagala kati gw'olirwedde okulabika ku mpewo olw'omukyala obukyala sifuddeeyo naye nze kasondaga akakatambi nsobola okukola ki nakwata obutambi bungi nnyo obusinga obungi bwe nalaga tewaliimu oli mwetegefu nze okulaga obutambi nga wadde mwoli ya nze ndi mwetegefu okakasa bw'omukazi ye mwagala era omaze naye ebbanga ki nandibadde nkulimba
nani wade nkulima mchimu wangale mimi era nokutu kila sande kutukiride omazina ebanga cho mchalo mazina ebanga dene miaka ange ebili ebili nao chimanyi togena musigaza kwere byogenda okulaba kati obo yagala musigaza wali baddo bizika notambuza obulambo mmasa atenga lwachi ne muganda wange nawe ekintu kyenkugambye nkugambye ekintu mu mulundi omusala yomwagala msala ye mwagala anti kati kugambye byogenda okulaba oyinza obutasigala naye erosha kati gwe kyake ebintu byogera nawe olinga atabitegeera leka nkuvire ntambule ngende kubanga nkunyonyodde ekitufu naye wandi ngambye mu kinono bwe kinobe kitukole bwetu nate nawe ondaganga ali ku side ki so kozewo rujo ubo yagala kulaba Chichema densa ba tukanya murungi chinto obo chindaga o chindage ntegere chitufu chiliwa chitufu chiliwa nze bo babo osazeewo siku inako buzibu ngenda kulaga byenkulaga gwe amanyi chona akola kati ntaddeko ekintu change kino ngenda kubanga akulaga ebi byava tula bulungi oterere kakka nakalira omutima gukakkanye okakkanye sina kukakana bulungi kubanga adewo wabanga ngatonda ndaga chintu chitofu chiliche kale tunula wanene otunudewo yesem nze nkulaba yesem tewera bawo yesem ndaba otuddawo wali ne mchalawo yesem obagoyita mchalawo bobera ne goyita mchalawo Wachulia? Yesem. Na ye nga tunabera na ye. Wasoka kunyumi ya muna mkodo miwo. Mkodo miwo wunyumi ya na ye. Iranga wachimanyiti. Ulimusa jamunagi. Mvubu ke itera muka senti kakatuna. Mkulaba nga omuwa emitwale itano. Emitwale itano jari jabu kozi wachi. Wanaye. Utuki jembu denga mbunbadi jayana kuko na kumuko. Mkaka kibe kama. Banai mukunga sanyu se banai ndabira wa ye mukazi wangangira ari bichi ari wangira angira ari yo yekola ko nagambo mukubira ku muntu era muko kolira bano muntu nangira ngani akijja kitya mukube bukubi simaye na kubanga jigenda kitya bwe jityo kana byagala mwana muno ngagala mwana mwangala nyo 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 simaye na kumanya Nyate muko. Nyaji muko. Nadi mulabiyeko. Ogenda mulaba naye muko nawe yinda kongopa kusiba naye. Ati. Nadi lobi manye bibi. Ko mulabe kubanga le. No mulaba ko ngende. Ogenda wanje ngenda bale kamubere wanje munyumiye. Naye muko. Obavu boli butiene wanje bunzi tabuse. Obavu na fera chechemu. Na fera chechemu. Ko ii na fera tuina sente. Enda fere tuna sente za kutete nkanya naye ukonje madenda kukubira kumpeleza yo kasene na isi manyo yimi dotia gunkuma itoleme wa wa dokabo bwavu nayo bo chomanyo chimanyi muko nisobola kuwa ida sene zende nawo intiniti ni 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 agala muko ne ojoga joga bonde sene muko anaje Ati yohu, angelo genda muga, mubuza, genda kunyia. Tubeko na yewa mtu nyeko. Nae, maa yege genda kusima, sima ina kumaya. Oli nganze nage muganda wu. Muganda wu na musima. Yena cho. Cho wandi koze. Mzaba da gamba. Ye muko. Nesina wa kumoyita. Mpe yako kuhonde ya tede muko siri bulunji sija kurimba. Muko akasende, mse muna akasende katibu. Na ye, mulumu akasende akalimu, ate nange mba nino kudayo. Tege na muko, muko. Katile kankoyo kana akasende kemi na mu. Hey! Sikudiza balance muko. Abenzi da balance. Bane muko nga sanyusu, wanae weba lingyo muko. Kupene kafutu, wanae mbele wadee. Ani mbukati. Te wali, jese mituwa letano. Kuwa muntu ngoya gada no gamba kukwata sikokwata yo kokute njatsera nga wona gambo mu sikwegura sikwegura kubawo omuntu obo mwagala kukwata sende zo kuzola zo ina muntu magu lwachi to chara wono muchara no kulambaga cho kokola
Omukazi mugamba je. Agenda kuje ne muko. Yegugwe na no yanga. We bitwe bitwe. Tuba muno busazi. Bana ye katonda akutiza yo je. Kale se kale muko. Angela mukuyitire. Yesi bo muko. Agiye ndo mukise. Angela. Angela we. Wanji. Yangola beno inayo. Omugenyo we kitibwa. Je ne sais pas si tu es un homme.
kati gende erinze mere wano wakati gonimi ntabolo kuiza byo gamba space banene okubere tula o tula o yo mali kale da wanche chesa mukole kantulo ko waneno da chikanga 25 nyakulunga mali na semina yende eta ntajitula wao eta ntajitula wao banna gozo kubale mwanyo khanyi ya wacho bamwa bo mutadde mu bien khanachi ne mukoche mbadde ake mukonda za madu nati je chochiche nkugambie bali mwembera eri beyagalana kukubalo lwaki oli wa muganda we lwaki ye abatayagala nsembere anti nange ndaba umose wange cho kiraba kuba nange nse ndaba waneno mukujja omulaba waneno nga kulaga ntayagala okwate ku muganda we nena wa lwaki nga luzo ziwa banyo nedde engalo siga mambo mukuwaba era gwe nawe nobango inawo ogenze obanga ochadde wako tutonza butamukwata ko toyinza era engalera ziwaba kuba era omuntu goba dole kuamba denze nuddo mulaba madenze nuddo mulaba wichinge mune kitondo nuddo mulaba ne ate oluna kulema de mulabi sanyu libadde linji nyo nganiero katika akati omukwata ko oronga luise extended de twali tani tsegaza kadeta no ompatte kunangira I don't know what I'm saying. Ngawe nagamba tisobokera muko ati yogerera kubanga ze muko nali nkusimi naye gogo na mu kiroto ki yange kule katolwa tusewo katolwa tusewo bawe we dijanga onsimi yes ganye ogambo wali onsimi ne kati olwatusewo we zizera tebabi papira sigamba loze ndakikemu omukutte kati kati yakana mutu ala nkulabye Ask Mutuala Chipayo, Payo. Ah, Mukone down. We mang and Zeng and Zeng, you get no Mokazi. But you motor te? Ah, but you get an idea. Just see, I guess Nagam Mutuala. Mwaninaz. Ninja Musa Javon, Lamugumivu. Goyimi did day. Next one, a genuine toilet jetan. Eh? Tanikano, no cool cabin in Jala. Ah, Moko. And get your girl from Toileta. Mokazi. Yakum will talk again. I was saying that. Jeffa Ismam, Jeffa Ismam, Nabu Kenya, Maureen, Nabarara. Mwebale kwe kumira ku Ugandan lifestyle. Nono, tugenda batu singana mchundu cha fecho kumini. Tulabe binebintu, biagenda bitya. Banaboru Uganda, mbutufu mkutukayo, batulaga kamiro, tebatu kiliza na kuanjula nsonga ya fe. Yale tulese. Nga bobo ngoboli kuchimu mutambule mugende. Bala bangono mwana kutulese agenda okubatu wala kebi yao. Nima ukubate nga nyabu bamusuzaga na maka. Nga ate ya zari ya dalo mwana Angela. Yamulisaga na maka.
n'omwami mu birungu banange efujjo linakoma ba just ekitundu kyaffe ekyokubiri ky'oba olinda era kye kiddako tukikulage weyongere okunyonnyoka ensi.